Jebale ko nnyabo. Kale ssebo naye jebale ka ssebo. Amannya go nnyabo? Amannya gange nze Bulya Damali Naalongo. Kaakati njagala kubuuzaako ku mukyala gwe bayita Maama Sophia. Maama Sophia omumanyi? Mumanyi era neiba wange. Neiba wo batya? Wensula wasula. Ku nnyumba ze zimu landiroodi y'omu nze amuddiridde namba 2. Twagala otuwe ku Maama Sophia ki ekituufu ky'omumanyiiko ne bino ebimwogerwako nti yagaba omwana we mu basajja. Twagala otutangalize Maama Sophia ani oyo gw'obadde neiba wo nga gw'ogambye nti neiba wo? Maama Sophia ki ekituufu bamuwaayiriza. Omwana oyo amuwaayiriza era mu kumuwaayiriza omwana oyo yamugamba nti John yamukwana ate namala namugamba yamukwata naye ng'ekituufu alimba. Ye byamukama gwe yasooka okusiba naye ng'ekituufu alimba kuba nze namusanganga ewa John byamukama ng'omwana yali ewa John byamukama. Kiba kitegeeza omwana ye yagendanga n'akwana ani? John byamukama. So si John byamukama kumukwana, kwana yajjewa ewammwe. Nze namusanganga ne musuna n'amatu gano ne mugamba Sophie va ku balenzi. Maama wakufaako sente ya kikazi teriiko musajja. Lwaki teweesonyiwa abalenzi? Oyo John byamukama talina gy'agenda kulaza. Omwana oyo yagaana. Ne musanga mu bawala banne. John byamukama ali myaka emeka? John byamukama myaka 18 atunda bugatto. Ne musanga mu bawala banne ne muswaza. Sophie yagaana. Naye Sophie atuuka agamba maama nti John byamukama yamukwata. Maama wamubuuza nga wendi ti yakwatirawa ti mu nnyumba ti wa ku buliri bwange. Maama amugamba Sophie tonfuula musiru ndi muntu mukulu siri mwana muto nakugulira empale 7 ku mpale ezo 7 kuliko eyabula ti maama nziyina oziyina nti ye kuliko erimu ekituli tya namugamba Naalongo lwaki omwana oyo afuula omusiru. Nga tetunabagenda wala nnyo twagala otubuulire nga ggwe agambye nti osula oli neiba we ku nnyumba kwennyininyini kwapadde apangisa. Biki ggwe bye wawuliranga mu nnyumba we babeerangawo ne Sophia, maama we ne Sophia? Maama we tewali kyaliwo kuba beebakanga ng'obudde bukyali. Koziko oluusi we yagambanga nti kaŋŋende nsaale ku ttalawuya ng'omwana oyo akwata akadomola n'akateeka mu ttooyi nga maama agenza osaala ttalawuya ekyolumu. Era maama ye ng'oluusi amusanga n'amubuuza Sophia ova nga omwana mukambwe nnyo n'okusinga ki. Maama we ate mukalu asinga ku ddebe era mukambwe omwana oyo ng'omwana aboggolera nnyina olw'okuba amubuuza gy'akola ki gy'ava. Naye ng'omwana yalekanga akadomola mu ttooyi n'abula ne mubuuza Sophia alazeewa. Agendayo yaleeta akadomola n'agamba kana akadomola kaani nti teekaawo. Omwana n'ayonooneka bw'atyo naye ng'omwana oyo awaayiriza. Okumanya ng'omwana oyo awaayiriza nze omwana oyo namusanga ewa John byamukama nga ye yamulumbye kitegeeza ye yakolanga ki ye yamukwana kuba nze saalabako John byamukama nga Jane ewaffe saakirabako. Kati ate oyo ye muzeeyi adda kiro saawa ze 4-5 nga kafyu takola ki taliiwo. Bwadde essaawa ezo muzeeyi n'atuulaawo n'atubuuzaako nze emirimu egyange ngikola kiro ekiginkozesa ekiro okunnyukira ddala gye nkolera nvaayo ku ssaawa 11 nenfumba nenjoza nenkola biki nyingira mu nnyumba ssaawa zange ezo 5 buli lunaku. Naye Sophie yagamba maama we yamugoberanga ebweru nti fuluma genda. Saalaba ku Sophie wabweru yadde olunaku n'olu saamulabako nga bamugobye ye we baamugoba. Lwaki teyajja n'aŋŋamba nti Naalongo ti wangi maama ngobye waka yandiŋŋambye nange ndi muki ndi mukazi era sisobola kugaana muyamba era bwe mba simuyambye ate nakyo kisobola omuwa ekyokukola ekiki. Lwaki teyaŋŋamba yandiŋŋambye naye alimba tebaamugobaako yadde olunaku n'olumu ewaka. Nga ggwe neiba we yali neiba wa maama Sophia golooza ki ekiyinza okuba nga ekiyinza oviirako omwana okuba nga awayiriza nnyina okusinziira nga bo bwe badde basiiba we waka? Ekiviirako omwana oyo okuwaayiriza maama we omwana oyo afuna olubuto
omwana yafuna ebboggo n'okukambwe n'obukambwe nga mukambwe nnyo tagambikako bw'omunenyako nti alina olubuto takola ki takubwa nga sinze muzaala naye nze bw'oba wange tewali diguli zaki za mbuto. Omwana oyo n'akambuwalira nnyina, bw'akambuwalira nnyina maama we yalina omukyala mukwano ge n'amugamba genda obeereko eyo, n'abeerayo wiiki ezi 2. Olwabeerayo wiiki 2 n'avaayo n'amugamba komawe waka kuba yali tamumuwadde kubeera naye paka n'abeera naye n'amukomyawe waka. Bwe yaddayo anona engoye omwana n'akwata era akadomola n'akateekewa mu ttooyi n'agenda bw'atyo. Omukazi n'anoonya omwana n'addayo mu mateeka yeekubira omulanga mukuddayo yeekubira omulanga. Abamateeka baamugamba linda tujja kugendayo eyo obudde buzibye ffe tetuli ba zooni eyo tujja kugendayo. N'agumiikiriza paka lwe yeesitula ye mwennyini n'anoonya omwana we n'amuzuula nti omwana yagenda wa kitaawe. Waayitawo ebbanga ennaku nga 3 omukyala bamuyita Maama Shavini Sophia gye yabeerako n'agamba Maama Sophia Mukamaana n'amugamba nnyabo kusiba emitwalo emeka Sophia waaba alina olubuto n'amugamba aluyina kooli nkusiba emeka. Sophia yazze n'aŋŋamba talina lubuto yalugyemu mu kumugamba nti yalugyemu. Sophia anyumiza Maama Shavini abeera eyo ewaffe eyo waggulugguluko n'amukakasa nti olubuto yalugyemu era n'amugamba nafunye omusaayi ng'era wembreedinga bulijjo kinkakasiza nti olubuto lwakoze ki lwavuddemu. Naye omwana oyo ayina eyamuyamba okukola ekyo ekyaleetera okulaba nga avuddeko omusaayi. Omwana oyo omusaayi ogwo muvaamu yakikola atya? Era maama we mu kutya okungi n'adduka yeekubira omulanga. Mu kwekubira omulanga baddamu bakebera omwana ng'omwana olubuto bagamba aluyina. Okiwulira? Naye omuntu wavaamu omusaayi kiba kitegeeza olubuto luvuddemu oba asobovaamu omusaayi ng'akyaluyina? Kisoboka n'okulukuta omusaayi naye nga mweruli, ekyo kyo kikola kisoboka. Kati ekyo kwe kiva kisinziira ku oli eyakigamba maama we nti omwana we yaŋŋambye yavuddemu omusaayi era takyalina lubuto yeeteekerateekera ayagala na kusiiba. Okiwulira? Kati Maama Sophia avaayo abagamba agenze mu mateeka. Abamateeka bo ensonga ezo baaziraba batya? Tebaakomawo ku gurawundi kunoonyereza. Bo bajja nga balimisa omuzeeyi nga bakwata muzeeyi musajja atunze nali muwa n'emmere kuba takyakola. Bwe bakwata muzeeyi baatuulaawo ne bamulinda olwali okuggulawo ekapa nga bamugamba muzeeyi jangu twagala kujjako statement nti ng'agenda nga bamuvuga wayitawo eddakiika 4 ng'atukubira olwo bamuvuga bamutwala wa? kawungeezi saawa 1 ng'ani amukima olwo? Defense n'omusajja omulala oba naye akolanga ku kakiiko defense baali 2 ne bamunona ne bamutwala. We bamunona ne bamutwala wayitawo eddakiika ago ankubira esimu aŋŋamba Naalongo konze wange omwana ampaayiriza. Konze akuwaayiriza ki? Mbu nange konze naye nga wakikola n'aŋŋamba Naalongo saakikola. Ndayira okwebaka ku maama wange saakola ki? Saakikola. Omwana ampaayiriza naye bantwala jangu tugenda otuukawo nga bamaze okukola ki? Okumutwala. Bakomawo. Bwe bakomawo nga muzeeyi bamusibye, omuwala akomawo ku piki ne chairman ne defense ne maama w'omwana. Bwe bakomawo nga batugamba tudde ewaka ssaawa ya kafi ekoze eki etuuse nga tutambula nga tudde waka. Waayitawo ennaku ebbanga awo nga Maama Sophia bamuyita, waayitawo nnaku bunaku nga bamunona jangu tulina kye tukwetaaza werosi. Engoye ze yazireka wabweru ng'ayozezza mifaliso buli kimu. Bwe babireka wabweru bw'abireka wabweru n'agendayo teyadda ne gye buli bwaleero nga tugenda bwatyo ng'ebintu bye tubiyingiza nga tubagamba nno kyeyamaani mujja mugulewo tuyingize ebintu byani by'omukazi. Kyeyamaani baagaana. Ebisomozo bye babiina? Ndi sure nti babiina
ekinfuula shuwa chairman ye yali asuza omwana oyo ewuwe mu kikomera ate omwana yajja n'omukyala gwe twayita omusawo kuba yali ayambadde gloves ne Sophia gloves ne bakwata ekufulu eyaliko ne bagiggula ne bayingira ne bakola bye bakola bye saasobola kugamba nti ningize ndabe kiki bakola kye bakola ne bamaliriza ne bafuluma ne banyigako kufulu ey'okumeka ne tumugamba Sophie lwaki toyingiza ngoye za maama wo zino n'emifaliso n'agamba ebyo si bye bindeese n'atambula n'akola ki n'agenda. Olwo omumubuuza ogenda watabaddamu oli bbeeyi nnene takyayogera bw'omubuuza Sophie wasuza otya takunyega bw'omubuuza Sophie ate ani akuwadde obuvunaanyizibwa okugula ennyumba ya maama wo tayogera ate ng'era n'emabegako yajja n'aggulawo n'amenya n'agimenya n'atwala emmere yonna eyalimu n'atwala ne ku ngoye ze n'akitwala ng'ekitali kyamaanyi. Tobanga muwayiriza omwana? Nze nga nze omu sisobola muwayiriza era sisobola kuba mutwalanga muwala wange kuba era mbadde mbeera naye awo nga mwana simuyinaako obuzibu ate sisobola muwayiriza ekyo naye akimanyi. Kakati bino byonna bibaddeewo kuba tubadde twajja nga tunoonya abakyala abagenda mweyimirirako. Wali oli luddawo ebiseera ebyo? Nze nina gye nkolera eyo ng'ewa Lupaalanga tunda hardware nga wensikawo muwogo wange bwe ziwera ssaawa 4 nkomawo ne ndeetera abaana bange ebyokukola ki ebyokulya era bwe mmala obbireeta n'enzirayo mu kujjanga okwo mwe nasangiranga Sophie ewaani ewa Byamukama mu luwummula lwa 3rd term olwa December olwo bwe nkomawo ne mbaleetera nga nzirayo nga nfumba ekyemisana era nga nkola ki nga nkibaleetera okukomawo nga nkomawo ewaka obutuufu ssaawa 10-11 awo siddayo. Omuzeeyi ono yali akuwadde ku byennyanja? Abimpa n'abaana bonna abaliwo muzeeyi ondeeterayo swiiti ondeeterayo ekyennyanja ondeeterayo erindaazi ajja akalakala n'akaveera tigwe wantumye capati mmeka buli omu n'amuwa kye yakoze eki kye yamutumye. Muzeeyi alina ssente nnyingi nnyo kubanga ekyalo kyonna akigabira ebyennyanja. Talina ssente naye muzeeyi alina oba nkiyita ekisa muzeeyi alina ekisa ate amanyi omuliraano ate ekirala muzeeyi akola ku nnyanja okiraba ewaka talinaawo mwana talinaawo ki asobola okubeera awo n'agamba njagalayo ekitole kya sabbuuni ng'akyetaaze mu bwangu era atuma omwana oyo ali awo n'akola ki n'agamba puuli genda ondeetera ekitole kya sabbuuni n'akimuleetera kuba naye amuyamba. Okitegedde? Kakati ku taata wa Sophia nga gwe neighbor abeera okumpi yabeera kumpi ne maama Sophia, taata wa Sophia ali omulabako ng'ajja kwaawo? Taata wa Sophia simulabangako yadde olunaku n'olu simulabangako wabula nasanga Sophie ng'atambula n'omusajja omukulu ne wabaawo yaŋŋamba mbu oyo ye taata wa Sophie naye ng'emyaka gye mmaze awo sirabanga ku taata wa Sophie yadde n'olunaku n'olu. Omazeewo emyaka emeka nga ne maama Sophia wali? Simazeewo emyaka nga kati ngenda weza myaka 3 naye simulabangako. Olwo bamukulaga ddi biseera ki ebiseera nga Sophia ali lubuto? Nga Sophia amaze okugamba okuwaayiriza muzeeyi nti muzeeyi yamwebakako ne bamugamba muzeeyi omuwaayidde mbasanga bafubutuka eyo waggulu bakkirira nti basalira awe waffe bwe bati ne bambuka eggangu mbasanga mugamba yi Sophia oli otya kabiite teyanziramu oli kwe kuŋŋamba oyo nno ye taata wa Sophie ne ŋŋamba nze nga bulijjo simumanyi ne bagenda naye nawulidde mbu taata Sophia agamba abadde aweerera omwana we biki naye nze sikisuubira. Sophia nga wobadde omulaba abadde akera ku makya agenda ku ssomero? Sophie mu biseera by'okusoma abadde asoma Sophie era Sophie mu kubanga abadde asoma bwe yayita okuva mu P6 ogenda mu P7
nyina yamugulira buli kimu. N'ayita batabani bange ne bawala bange n'abagamba kesi ya Sophia iyo agenda mu kisulo n'omufaliso naye akadomola ne basanyuka. Era Sophia bwatyo n'agenda mu kisulo. Naye nze sirabanga ku taata wa Sophia awo nti oba zaalingizeeko bw'ati. Simulabangako alimba. Abantu b'okukyalo nga gwe neighbour we era ki ekisinga okukulumira ddala ddala? Ekisinga okunnuma ye mwana oyo okubanga awaayiriza. Ekyokubiri kwe kukwata abantu abagambibwa mbu bazizza emisango ne batadda ku ground kunoonyereza kyekiriyo yakikola atya kyava ku ki okiwulira. Wabula bo kati balufudde lugana batwala basiba bw'anaayogera ow'okusatu nga basiba ow'ekkumi paka kuwaameka bwe baliweza nga bagamba kati tuddeyo ku ground tukole ki tunoonyereze. Ekyo kyo sikikkiririza amwe nanze saakisiima. Natukana ogamba bamuwe olupapula awandiike bakubewo akabina batikke. Ki ky'osaba eyo ab'obuyinza bakulaba? Kyensaba ab'obuyinza balwanirire eddembe ly'abantu, so si kugamba mbu omwana omuto alina eddoboozi. Eddoboozi ly'omuto liva mu lyamuki mu lya muntu mukulu kuba teri muto yeezaala. Kyenjagala njagala bafeeyo okuviira ddala eri wansi gye twava. Omwana wa gy'abeera bagende omwana gy'asomera taata we gy'amuweerera balabe nti taata gundi yasasulira omwana gundi school fees okiwulira. So si kugendera ku bya mwana mbwa nti omwana kyayogera kiba kituufu. Waliyo n'abato abamusinga naye nga bamugamba gwe Sophia ebibyo byonna tubimanyi. Bakusirika ebibyo tubimanyi okiwulira. Nga tumaliriza nga obaddewo ne Maama Sophia ng'oli neighbour we obadde omulabako ng'aleetako ku abasajja badde bajjajjawo kaawo? Nze ebbanga lye mmaze awo sirabangako Maama Sophia nti aleese omusajja, sikirabangako. Era sirina musajja gwe nali ndabye nti azze ewa Maama Sophia. Simulabangako. Maama Sophia ayingira mu nnyumba ssaawa 12 kwemu. Ze ssaawa zayingira mu nju. Olayewala ki? Si kwewala. Nze nange bwe mba mmaliriza byenkola mba sirina kyenjagala wabweru. Era wenkomawo nga sirina mirimu gigenda kunfuula bizi nyingira mu nju yange ne neebaka. Temuddakawo mu lugambo lw'abakyala n'akajanja? Tetulina ffe lugambo lw'abakyala nedda. Naye oluusi we twatuulangako awo kale nga wogamba tutuddeko awo ng'akwata akadomola bw'ati n'atambula n'akasimbula ttooyi n'afuluma. Bw'afuluma ate agenzeyo yagamba kano akadomola kaani. Maama we munoonya ajja yeeyiyeeko obuzzi ku bigere mbu nva mu ttooyi naye ng'aba amulimba. Era n'amuteekako nnyo amaanyi naye ng'omwana yafuuka ekitagasa. Nga tumaliriza ekisembayo golooza ki ekiyinza oviirako omwana ow'obuwala nga ggwe omuzadde ekiyinza otuusa ku mwana ow'obuwala ng'ekyo ekintu ekityo ky'okuba nga asobola okuvaayo n'awayiriza maama we nga bw'okyogera? Ekireetera ekyo bwe yakula Sophia mu kusooka teyalimba, yagamba yayogera amazima n'agamba ti olubuto maama lwa bya Mukama. Kituufu bwe luba lwa bya Mukama kuba nze nasanganga Sophia ng'akwana ani bya Mukama kubanga akwana omuntu yamulumba ewaabwe. Era nze namusanganga era ne ŋŋamba ekirungi ng'omusanga ewa bya Mukama. Ewa bya Mukama kwata obudomola ng'agenda ku luzzi n'apaakinga awo. Bya Mukama alina ennyumba eyo gy'apangisa oba asola naye mu bazadde be? Alina ennyumba apangisa akola bugatto bwe bwa kkali kya mpola mpola. Naye olwamala ate n'awaayira ekitaali kituufu. Takomye okwo era n'awaayira nti muzeeyi tajja kukoma okwo era akyakola ki? Akyawaayira. Ekyo ekintu nze kyensaba
bakikomye bamuwe obudde atuule ayogere ekituufu bw'aba asaana lupapula balumuwe ne peni awanduke ti 15 baabo bonna babakola ki bubaka ki obwo bw'oyinza okuwa omuzadde yenna omukyala ali eyo alina omwana ow'obuwala kuba abakyala bangi nnyo baadde baavuma Maama Sophia bubi nnyo ku social media buli wamu bubaka ki bw'oyinza okuwa omukyala ali eyo asobola okugamba nti omwana ow'emyaka 14 tasobola avaayo okukola kintu nga Sophia kye yakola nze obubaka bwe mbawa ffenna abakyala tosalanga gwakawala nga tokoze eki nga towuliriza gwakalenzi kyembasibiridde sooka owulirize guno owulirize ne guno olwo nno ogusale naye baagusalira sayidi emu kati bagwenkanyenkanye bajja kuzuula amazima kye bairiko si kyekituufu kyova olaba nga wabaawo okunoonyereza sigadde gwa sigadde nze Naalongo e Masajja.